Yebazibenga Erinnya lya Yesu. Yebazibenga bulijjo. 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 Lirina amaanyi, erinnya eryo lirina amaanyi. Haleluya. Lirina amaanyi erya Yesu. Lirina amaanyi, erinnya eryo lirina amaanyi. Lirina amaanyi erya Yesu. Hallelujah. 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 Lirina amaanyi erya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Lirina amaanyi erya Yesu. Liwonye endwadde, erinnya lino liwonye endwadde. Haleluya. Liwonye endwadde erya Yesu. Liwonye endwadde, erinnya lino liwonye endwadde. Liwonye endwadde erya Yesu. Tulisinze. Hallelujah. Hallelujah. Mama. Liwonye endwadde erya Yesu. Nange ndirabyeeko. Hallelujah. Hallelujah. Tana. Liwonye endwadde erya Yesu. Ligoba emizimu, erinnya lino ligoba emizimu. Ligoba emizimu erya Yesu. Sendirabyeeko. Ligoba emizimu, erinnya lino ligoba emizimu. Ligoba emizimu erya Yesu. Tulisinze. Hallelujah. Hallelujah. Ay, ay, ay. Ligoba emizimu erya Yesu. Nange naliraba. Hallelujah. Hallelujah. Ligoba emizimu erya Yesu. Ligaba abaana, erinnya lino ligaba abaana. Ligaba abaana erya Yesu. Ay, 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 ay. Ligaba abaana, erinnya ligaba abaana. Ligaba abaana erya Yesu. Tulisote. Hallelujah. Hallelujah.
ligaba sente erinnya lino ligaba sente ligaba sente erya Yesu ligaba sente erinnya ligaba sente ligaba sente erya Yesu tulisute likubira engalo banga lyokubira likubira engalo erinnya eryo banga lyokubira nga bw'omugamba Yesu webale taata webale otuwa erinnya eririmu amaanyi webale otuwa erinnya lyo webale otuwa erinnya lyo webale otuwa erinnya lyo Mukama webale otuwa erinnya erikola ebyamagero webale otuwa erinnya erirokola webale otuwa erinnya erisonyiwa ebibi webale Mukama otuwa erinnya lyo naffe ne tuyitibwa erinnya lyo ngambye mukubira engalo nga bw'omwebaza nga bw'omugamba webale Yesu webale Mukama webale Kabaka webale Katonda webale nannyini eggulu nannyini buyinza Mukama omuwa ekitalo Mukama ow'amaanyi kitafaatagwawo Katonda ow'ekitalo atenkanika tajjuruka abeera omulamu emirembe kyonna amawanga gwena gwe gatya ensi zonna gwe zigulumiza Katonda atagwawo Mukama w'ekitalo Katonda wa Ibulayimu wa Isaaka era wa Yakobo maanyi gafaate n'amaanyi ga Isirayiri ayatonda eggulu n'ensi nga twali abikuyambyeko musinze musinze teeka emikono waggulu omusinze teeka emikono waggulu omugulumize teeka emikono waggulu omusemu ekitiibwa leka akulire ng'omugulumiza mu bigambo ebiva mu kamwa ako nga bw'omugamba osaanide Mukama osaanide Kabaka osaanide wagulumizibwe ng'otenderezebwe ng'owebwenga ekitiibwa Mukama ni Katonda wabula gwe maanyi kyamalira okuggyako amaanyi go buyinza kyobalira okuggyako obuyinza abo tukwaniriza makati gaffe mukadde kano tukwaniriza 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 n'amaanyi go gonna n'amaanyi gagawonya n'amaanyi gagasumulula n'amaanyi gagataasa amaanyi gagawonya abalwadde amaanyi gagasumulula abasibiddwa agataasa abali mu buzibu agasasula amabanja agatagulira bali mu komera amaanyi go tuganiriza twaniza omuliro gwo twaniza ekisa kyo twaniza ekitiibwa kyo twaniza okubeerawo kwo twaniza okusumululwa twaniza okulokolebwa amaanyi gagalokola amaanyi gagakyusa amaanyi gagaleeta obudde obujja tuganiriza makati gaffe mukubira engalo nga tuganiriza amaanyi agawonya abalwadde okubira mu ngalo nga twaniriza amaanyi agawonya abalwadde amaanyi agasumulira abasibiddwa amaanyi agataasa abali mu nvuba amaanyi agaleeta okudda obujja amaanyi agakyusa obulamu bw'abantu tuganiriza ku bulamu bwo tuganiriza ku bulamu bwo tuganiriza ku bulamu bwo abadde omulwadde wonyezebwa abadde omusibe esumululwa abadde omulwadde wonyezebwa abaddeko emizimu tugigoba abadde omuyinike leka Katonda akusanyuse abadde mu kkomera leka lyeggulu ofulume abadde n'amabanja leka gasasulwe abadde yawambibwa leka oteebwe mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi. Hallelujah, hallelujah, ebaziwe hallelujah, emikono nga giri waggulu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yebaziwenga bulijjo. Emikono. Hallelujah, hallelujah.
byebazibwenga bulijjo. Ulira omanyide Katonda anyumirwa pattern, Katonda anyumirwa some good pattern, Katonda anyumirwa ebintu ebirungi. Bw'abeera eri mu ggulu waliyo order yokka, buli ekikolebwa mu ggulu kirimu order. Omukono teeka waggulu, tusooke eno ne tulyoka tudde eno. Kamunyumira nnyo Katonda eri mu ggulu gy'atudde, ayinza okuleka okutunulira abalala bonna abali ku nsi n'atunulira ffe n'agamba lengera akantu ako akalungi abaana bange ke bakoze emmanga. Hallelujah, hallelujah, byebazibwenga bulijjo. Hallelujah, mama, hallelujah, byebazibwenga bulijjo. Engalo nga za Yesu. Hallelujah. Gamba neighbor nti kati ne bw'otuulako genda mu Bayibuli yo njogera ebigambo Katonda byatadde ku mutima gwange eby'olwaleero tuve wano. Our God is a God of compensation. Basebo ne banyabo Katonda waffe akompasetinga. Agamba mu Bayibuli, agamba mu kigambo kye nti omutuukirivu wange siri mulesa kantu kalungi. Ani? Omutuukirivu wange. Wali olusomyeko? Walusomako? Omutuukirivu wange siri mulesa kantu kalungi. Katonda talemwa. Bwe kiba kikereye, kikerewa bukereye. Ne kati atagamba prepare yourself. Tegeka ebirowoozo bye, tegeka birowoozo bye bitegeke. For the Lord God is a sun and a shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from those who walk upright. No good thing. No good thing will he withhold from those who walk upright. Mu Luganda agambye atya? Zabuli 8:11. Mu Luganda agambye atya? Nti kubanga Mukama Katonda y'enjuba y'engabo. Mukama Katonda y'enjuba ate yani y'engabo. Mukama anaagabanga ekisa n'ekitiibwa. Pulira. Tammenga kintu kirungi kyonna. Tammenga kintu kirungi kyonna. Mbuuza, olinayo ekintu ekirungi ky'osabira? Siwulira, olinayo ekintu ekirungi ky'osabira? Tammenga ki? Tammenga kintu kirungi kyonna abo abeegendereza. Tammenga kintu kirungi kyonna abo abeegendereza. Kati ate waliyo n'olulala nalwo njadde okuwa lugamba nti omutuukirivu wange siri mulesa kantu kalungi. Katonda talina kyafunamu. Katonda talina kyafunamu gwe okuva ku nsi kuno nga lwe ebintu ebirungi byakulesezza ng'ovuddewo nga byo tobifunye, nga tobinyumiddwa, ng'olabye birabe, olabye bulabi abantu abalala nga bavuga emmoroka ennungi nga gwe togivugangako, olabye bulabi abalala nga basula mu nnyumba ennungi nga gwe togisulangamu, ate nga walokoka, oli mwana we, oli mutuukirivu we, talina kyakifunamu n'akamu okuva gwakujje ku nsi kuno. Wadde n'eri gyakutwala naye walungi nnyo mu ggulu gye tugenda, naye ebyakuno ku nsi ogenda kuva kuno ng'obiridde nga n'okubikkuta obikkuse nga n'obifuna obifunye. Ani awulira ngambeko nti amiina? Bayibuli egamba etya? Nti bwe munaagondanga munaakolanga mutya? Munaalyanga ebirungi by'ensi eno. Eno ensi erimu ebintu ebirungi.
gwe toliwo kwegomba bwegombi nti ojja kulaba nga bulabi, olaba abalala nga babinyumirwa, olaba abalala nga bavuga emmoroka ennungi, oge maama abantu nga basula mu nnyumba ennungi nga weegomba. Bwe biba tebinajja bikeereye bukeereyi, naye olw'okubanga Katonda guwakkiriza, Bayibuli emwogeddeko yenjuba. Lwaki njuba? Enjuba eyina obusobozi okulaba ewantu wonna, eyakira bonna. Njuba eyina obusobozi obwaka wonna. Wali owuliddeko ku kyalo nga bagamba nti abayanisa engoye ewiiki eno ku kyalo kuno babadde bangi nnyo, kyekiremesezza engoye za gundi okukala, kubanga abayanise babadde bangi. Wali owuliddeyo nga bakyogera? Wali abategera kyembuuza? Wali abategera ekibuuzo kyange? Wali owuliddeyo ng'omusana gwaka nga ab'ekyalo omulala yeegayirira mulindi banne muyanule, banne naffe tusobole okwanikako, banne muyanule naffe tuyanikeko, kati mwe munaayanika mweka, kati omusana mugumazeeyo. Wali okiwulire nga bakyogera? Katonda alina obusobozi na buli kyalina kimala. Wangi? Katonda alina obusobozi na buli kyalina, siwulira, buli kyalina kimala. Ffenna nga bwe tutudde wano, buli omuntu alina oxygen amumala. Ffenna nga bwe tuli wano ne bw'oyongerawo abantu 8,000, ne bw'oyongerawo n'abantu 1,000,000 baba bajyawo, tewali agenda gandi andi abantu basise obungi kati nze oxygen takyamumala. Tekiriyo. God is very sufficient, and whatever he provides is sufficient. Kyova olaba abantu abakwatibwa obujja bannaabwe nze mbeewuunya bwewuunyi. Katonda alina ebimala. Katonda alina ebikola ki? Omukisa gwa gundi tegulina bwe gwe inconvenience nga ggwe n'ogamba olw'okuba gundi abadde so blessed, nze y'ensonga lwaki mundaba nga ndi mwavu. Never. Tekiriyo. Gwosobola bulungi nnyo gaggawala, n'oyo neiba n'agaggawala, n'oli n'agaggawala, mwennanga bwe muli wano ne mugaggawala, Katonda n'aba nga tewali kyamutooleddwako, n'aba nga tannakendeera. Engalo z'okubanga za Yesu ozikubanga ne zinoga. Gamba nti amiina. Ate wulira, ku nsi kuno kwe tuli, Katonda yakolako n'ebintu ebimukiikirira, ebikiikirira obusobozi bwe, ebikiikirira embala ye, ebikiikirira amaanyi ge. Nga bw'oyagala okutegeera amaanyi ge, otunulira ebintu ebibi yatonda n'oga nti bw'abanga yakikola, bw'abanga kye yakola kiri bwe kityo, then ate olwo yakikola. Leke Victoria yokka eno gy'olaba wano eggaba, tewali yasobola gisena n'agikaliza. Taliyo. Mwena bwe mukera omakya ne musimba tanka zammwe, buli omu n'anonayo tanka, tesobola yadde okwenyenya bweti, naye nga bane munzita, bane mummazeewo, terina kyosobola gikolako. Era kyotwala kyosenyesa, gwe gw'osalawo amazzi g'onooleeta, konteina yo, saizi ya konteina yo yekusalako. Naye yoleke Victoria teyenyenya. Ate njogedde bwogezi kuleke, sinayogera ku ocean. Ngambye lake. I've not even talked about an ocean, just a lake in Uganda. You can't shake it. Tusobola kunyenya busobozi bwayo. Gwe container gy'otutte gw'oleeta. Ewa Katonda bwetu bwe tufaanana, buli lwe tugendayo, ky'otwala okusenyesa ky'oleeta. Obutenkanankana mu bantu bonna bw'olaba, mpuliriza, obutenkanankana obuli mu makkati gaffe bonna bw'olaba, nti ono ali bw'ati, n'ono ali bw'ati, ono ali bw'ati, ono muwanvu, ono mumpi, ono mugagga, ono mwavu, ono alina nnyo, ono talina. Tebwesigamye ku busobozi bwa Katonda, bwesigamye ku kukkiriza kwaffe, bwesigamye ku container mwe tunonera. Container yeriwa faith. Our container gye tutwala ewa Katonda okunona, its name is, somebody say faith. Say it louder, faith.
ffenna ewa Katonda tutwalayo container bagita faith. Ye container mwe tubinonera. Naye nze mbuuza nawe nga bombulizo yakuli naye muŋŋambire nti ka container ko kenkana ki? Mubuuze nti container yo gyononeramu yenkana ki? Sookoleko okunyiigira abantu, sookoleko okukwatirwa abantu obujja, sookoleko okuyomba, sookoleko nga Mukama alabika asosola mu bantu. Katonda tasosola mu bantu, Bayibuli bwegamba. Kiki lwaki atolo tebenkanankana? Container ze banoneramu. Bw'ogenda eggaba ku nnyanja, ow'eccupa aleetaga ccupa, owa 5 litre aleetaga 5 litre, owa benseni aleetaga benseni, owa pipa aleetaga pipa, owa tanka aleetaga tanka. Naye ku bonna bw'owulira enjogera tekuliikanyenya nnyanja eyo. Mwenna musena ennyanja n'okumanya n'etamanya nti mwasenye. Byenjogera bitegerekeka. Ebyo bye bimu ku bintu Katonda bye yatonda bituyambengako okutegeera obusobozi bwe. Era ebyo bw'onoomala obimanya, ekimu ekitagenda kuddayo kubeera mukwano gwo bwe bujja. Gamba neba nti obujja. Kyogerera mayiga nti obujja. Obujja tebuliddayo kubeera mukwano gwo. Ojja kutegeera bw'oba olemeddwa bibyo, neiba si yakulemeseza. Okubeerawo kw'oluganda gundi tekunnakulemesa, tekulina. Ekyo Katonda kye yabuuza Kayini ng'azimbye omutima ayagala kutta muganda we, ng'alowooza nti kirabika okubeerawo kwa Aberi oba Abiri, kirabika okubeerawo kwa Aberi kwe kulemesezza era kwe kumulemesezza saddaaka ze okusiimibwa mu maaso ga Katonda. Obwongo ne bumugamba botta Abiri ogenda kubeera great, botta Abiri kati gwogenda okusiimibwa, botta Abiri Katonda agenda kuba akolagana nawe weka ng'oli avuddewo. Mukama najja n'amukansolinga. Katonda muyitirivu banna, yamuwera ddala counseling. Yamubuuza ekibuuzo n'amugamba, naye kankubuuze Kayini nti wangi bw'onookolanga obulungi tokkirizibwenga. In other words, just do your thing the right way. Kola byokola gwe obikole bulungi. Kayini Aberi si yakulemesezza, gwe weeremesezza. Lekagamba nti gundi singa tabaddeewo nze naalibadde ndabibwa, nze naalibadde ntegeerebwa, nze naalibadde omunene, naye gundi ansiikiriza. Otera okuli abantu nga babyogera, gundi ansiikiriza, gundi ankuba akakokola, gundi yansiikiriza, naalibadde ndabika. Eyo endowooza ya kito ate ya kinnakyalo. Mu buweereza tewali asobola kusiikiriza. Wangi abayimbi mumpulira, tewali muntu asobola kusiikiriza muyimbi gwe, weesiikiriza weka. Mubuulizi gwe tewali asobola kusiikiriza. Okubeerawo kwa gundi tekulina ngeri gye kukuyinconveniencinga, tekulina ngeri gye kukulemesa. Just do your thing right, do it the right way. Katonda kyagamba amubuuza, bw'onookolanga obulungi sikukkirize, ebya Aberi biveeko, kola bibyo. Tewaliyo competition esobola kulemesa, teriyo. Engeri Katonda gye yatondamu nayo yeewonyesa. Ebizimbe byokka bye bisobola okyogera, ebizimbe byokka ekyakalina 4th floor eyina right okukyogera. Negamba nze gwe mulaba naalibadde muwanvu, naye ku mutwe gwange waggulu watuddeyo 5th floor. Kati sina wempanvuyira kubanga bantuuzaako ki? Bantuuzaako 5th floor entuddeko. Ne bwe nali agadde okwanva sina wempanvuyira. Weekwate ku mutwe waggulu tulabe. Kwata wano. Kwata, owulira yakuli ku mutwe? Mu mutwe gwe waggulu owulirayo ekintu. Gw'owulira yalemesa. Gwe tuli kizimbe. Katonda yakuleka wano waggulu nga weereere. Obeere ne headroom nga the sky is the limit. The sky is the limit. Yakuleka oba oyagala kuwanvuwa ffenna kutusinga wano ddembe lyo. Wano waggulu baakulekerawo nga wonna weereere.
oli wadembo okuwanvuwa n'oweza kilo manyanga efuti 40 kwa strofu engeri gyotegeragana ne waya za umeme ng'oyita mu luguudo naye wano onaweerere paka eri ku ggulu wanvuwa kyoyagala era nga bw'okiraba bwe kityo ne mu birala bwe biri ne mu byenkulaakulana the sky is the limit ne mu kukolagana ne Katonda the sky is the limit ne mu mafuta the sky is the limit. Ani awulira ngambeko nti amiina? Wangi Bishop Kiganda akusumba ne bw'aba tannazuukiza bafu wangi goli wadde mbo batandika ha soko owulira ekyo kati wali agamba atenze n'abazuukiza ntya ate nga amafuta agantwala agankulembera tegannazuukiza bafu. Yese yali tafuukangako kabaka naye tekyagaana Dawudi kufuuka kabaka. Wali akiwulidde ekyo? Ne Dawudi oba yali yekwasiza ekyo nagati kati ate nze ngenda kufuuka ntya kabaka ate nga taata wange tabeerangako kabaka Yese munange is a peasant. How am I going to become a king? Ani yagamba nti bwe bityo bwe byakula. You can become greater and greater and greater than even a pastor who pastored you. Osobola okufuuka ow'amaanyi ennyo n'osinga naye akusumba wadde ekyo tekikufula kitaawo. Abaganda b'e Masaka bagamba nti okusinga nnyoko obulungi tekikufula mukyala waka. Ab'e Masaka bagamba toyinzaga naye maama nze musinga obulungi kale nze mukyala wa wano nedda maama wa nze mukaataata nedda toyinzaga maama ke musinga obulungi nze mukaataata nedda osigala oli ani? Osigala oli mwana naye nga gwe omusinga obulungi. Beera n'endowooza ekkiririza mu kufuuka omunene mu kufuuka ow'amaanyi mu kufuuka great. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda yatulekera twepimireko era ku ffenna tekuli alyekwasa Mukama nanga nze Mukama omanyi yangerera yampimira ebyo abasiraamu bye babyogera. Basiraamu bye babyogera si balokole. Basiraamu nze bwe mpulira baga nti Allah yangeredde. Allah yangerera munanga Allah yangerera. Allah wano yangerera sisukkawo kakati wano Allah we yangerera. Bani ababyogera? Bwagwa mu kinya nti Allah yangeredde. Boda olumutomera Allah yangeredde. Numuga kati yo boda eri kutomera ddi. Ye Setaani oli munenya ddi. Bo tebalina abasiraamu tebalina mpalana yonna neji ku swaitaani. Tebalina mpalana ku swaitaani. Bo buli ekibatuukako Allah yakoze atya? Tebalina lubaga naye ka Setaani kano kave wano. Allah yageze. Olugwa bwe ataserera lwagwa mu mwala nga gamba Allah yangeredde. Boda olumutomera Allah yangeredde abaayi. Goli wogolera ddi emizimu noga n'emizimu mmwe mulekerawo okummanyira. Katonda yantegekera kufuuka kiri ate kati mmwe mummanyira muntadde kweno levo. Oli gibogolera ddi? Bwe kiba nga buli musango gonna ogusiba ku Katonda. Buli musango Katonda yagukoze. Kati Setaani yakola biki? Setaani yakola ebibi. Katonda akwagaliza genda mu maaso. Setaani yakwagaliza ogenda obubi. Yakwagaliza okudda emabega. Ani awulira ngambeko nti amiina? Bayibuli yegamba etya? Ekigera kye mugera nammwe kye bali bagerera. Siwulira lunzidde mundi wulire lugamba lutya? Ekigera kye mugera ani agera? Siwulira ani yegerera? Ekigera kye mugera nammwe kye bali bagerera. Gw'osalawo kyenavudde gamba the sky is the limit. Gw'osalawo gy'onookoma. Gwokola otya? Salawo kyoyagala okufuuka. Salawo kyoyagala okubeera. Salawo oyagala kuwanvuwa paka wa. Salawo ogamba nti bisoboka bijja kusoboka. Omusajja ali mu Bayibuli omwo bamuyita Kabaka Yowaasi. Yajja n'atuukirira nabbi Elisa
Elisa yali mulwadde, Bible egamba nti yali alwadde endwadde ye yamutta. Yali ali mu kuzingazingako bulamu ng'awumbawumbako. Mulwadde agenda. Amawulire ne gatuuka ewa kabaka nti Elisa alabika agenda. Elisa ye yali nabbi we. Kabaka n'agamba Elisa ono yabadde antaasa, yabadde annyamba ku ntalo. Buli lwe mbadde nfuna olutalo mbadde ngenda wuwe n'andagula oba n'atulagula n'ataasa abalabe baffe. Yabadde nabbi wa gavumenti yange, yabadde nabbi w'omulembe gwange, yabadde senior spiritual advisor. Ate kati agenda kufa. Kabaka ono kyemwagalako kimu, yalina obusobozi obuyawula Elisa, okulwala kwa Elisa n'amafuta agamuliko. Singa ekyo wali akitegedde, singa ekyo wali akitegedde. Yalina ki? Yalina obusobozi obuyawula ku Elisa n'amafuta agamuliko. Kiki ekyalwadde? Nziremu? Elisa ye yali omulwadde, amafuta agamuliko gaali tegalwadde nga malamu nnyo gasaza busaza. Tebanategeera bakuba engalo bali 50%. Kale kankikuteere ku level wonootegeerera. Gamba kinteereko. Tekakutanda nga n'osiriwala, n'osiŋŋaano w'amagye awennyera ng'akutte emmundu, n'omusiŋŋaana nga yagudde mu kinya ng'awennyera ng'akutte emmundu, n'olowooza nti n'emmundu nayo yalwadde. Gwe n'ova eri n'omuvumaavuma kubanga olaba akola atya, n'oyogana agenda kungoba atya oyo yamenyese okugulu anangoba atya. Okugulu kwe kwamenyese, emmundu teyamenyese. Ajja kukuba essasi naawe weewuunye. N'amafuta bwe gato bwe gaakula. Siwulidde? N'amafuta bwe gaakula gatya? N'amafuta gaakula gatya? N'amafuta bwe gatyo bwe gaakula galinga mmundu. Kati kabaka Yowaasi ye kwe kubikkulira kwe yayina. Yowaasi yalinga bano abalokole b'ennaku zino balina okumanyira okusukkiridde. Yowaasi ayawula pasita, ayawula condition ya pasita, ayawula, okay, ayawula ku mafuta agamuliko. Ye Yowaasi aga nti Elisa ye yalwadde, amafuta agamuliko tegalwadde. Nolekyo wait nolekyo kaŋŋendeyo gankolere kyenjagala. Oye Yowaasi najja gamba najja. Siwulira nakola atya? Najja okono nako okubikkulirwa bannange. Eyo nayo maturity, nayo maturity. Naawe ajja kitegeeza obeera machuwa. Okujja wa pasita nga mukyala we tannazaala, alinda kyamagero kya mwana tannakiraba, bo omwana tebamulina, naye gwe n'osigala ng'ojja oteekewo omutwe gwo noga pasita nze nsabira ngenda kuzaala. Oteeka okuba oli machuwa. Wali ategera byenjogera? Ne bwe batomanyi luzungu kogerega ndi maturity. Eye ba maturity. Ekubanze nalabayo wano myaka 8 gye twamala wano nga tulinda mwana. Nalabayo abaatujerega ne bafulume kyaki. Olenga ndi atekati baba tanazaala waabwe abalemye nga nze wange gwe nazaala. Oyo ateeka kwani emikono. N'oweta akyamulemye nga nze gwe naasabira. Obusiru ne bufulumye omuntu n'agenda. Kubanga pasita tannagula mmotoka. Pasita tannagula mmotoka asobola okusabira n'ogula mmotoka. Wangi? Pasita tannazimba asobola okusabira n'okola otya n'ozimba. Pasita mulala n'amafuta agamuliko malala. Wali awulira ngambeko nti amiina? Zakariya bamuyitaani? Zakariya bawa Elizabeth
yamala mu bwakabona emyaka gyonna ng'abantu bagenda gy'ali ng'abasabira ebintu nga bibabaako era bajjanga ne bakuŋŋaana ne baleeta saddaaka zaabwe nga Zaakaliya bw'abasabira ebyamagero bibabaako naye ye eka ng'alina mukyala we bamuyita Elizabeth nga bombi bakadde balinda omwana ne basabira omwana n'atajja ne balindira Mukama Zaakaliya n'abivaako Elizabeth n'abivaako nga basigala bisabira balala naye nga be babisabira omwana ng'ate bo nga babifuna. Kisoboka mu bigambo bino eby'omwoyo kisoboka. Temuwulirizanga eyo enjiri ey'ekikwangala eyajja e Kampala gye babayisomesa okunyooma n'okujerega babasumba oyo asobola kusabira kyoyo shia oyo nga naye ali bwata nga naye asabira ggwe. Eyo enjiri ya kikwangala teyeesigamye ku byawandiikibwa teri mu Bayibuli. Bayibuli gye tuyina gamba nti siwulidde gamba nti Ibulayimu yali akyalinda mwana nga tebamulina naye ate basabira Abimeleki ne famire ye yonna. Kabaka Abimeleki ne famire n'olubiri lwe n'obwakabaka bwe babasabira ne bayobwa omukisa. Era nga Ibulayimu bwakusabira ekintu okifuna naye nga ye akyalinda ki? Ye ne mukazi we Saara baali bakyalinda ki? Naye nga ate bwakusabira ekintu okifuna. Nvudde ku Erisa. Bayibuli gandi Erisa Bayibuli gandi yali alwadde endwadde ye yakola etya eyamutta naye nga amaanyi agasabira abalala ebintu bibabeereko ate nga yagalina naye nga yalina kyayitamu nga lwokyalwanagana nakyo. Bayibuli gamba etya Bassekabaka kyakubiri essula 13 olwokuna. Elisha had become sick with the illness of which he would die. Then Joash, the king of Israel, came down to him and wept over his face. Verse 14. And said, "Oh my father, the chariots of Israel and their horsemen." And Elisha said to him, "Take a bow and some arrows." So he took himself a bow and some arrows. Verse 16. Then he said to the king of Israel, "Put your hand on the bow." So he put his hand on it. And Elisha put his hand on the king's hand. Simanyi owulira. Ole 17. And he said, "Open the east window." And he opened it. Then Elisha said, "Shoot." Who is saying? Who is saying? Shoot. And he shot. And he said, "The arrow of the Lord is deliverance." And the arrow of deliverance, the arrow of deliverance, and the arrow of deliverance from Syria, from you must strike the Syrians at Ephek till you have destroyed them. Verse 18. Then he said, "Take the arrows." So he took them, and he said to the king of Israel, "Strike the ground." So he struck 3 times and stopped. Verse 19. And the man of God was angry with him, and he said, "You should have struck 5 or 6 times, then you would have struck Syria till you had destroyed it. But now you will strike Syria only 3 times." Some Uganda nguyangwa Pastor Bazeneza atatubulide bulungi bimukwatako. Nsobola. Olw'ekumi lugamba nti awo Erisa yali alwadde endwadde yamutta. Yowaasi kabaka wa Isirayiri n'aserengeta gy'ali. N'amukaabirira amaziga n'ayogera nti, "Kitange, kitange." Amagaali ga Isirayiri n'abasajja be abeebagala embalaasi. Yes. Erisa n'amugamba,
nti ddira omutego n'obusaale. N'addira omutego n'obusaale n'agamba kabaka wa Isirayiri nti teeka omukono gwo ku mutego. N'aguteekako omukono. Erisa n'ateeka emikono gye ku mikono gya kabaka. N'ayogera nti ggulawo eddirisa ery'ebuvanjuba. N'aliggulawo. Awo Erisa n'ayogera nti lasa. N'alasa. N'ayogera nti akasaale ka Mukama ak'obulokozi ke kasaale ak'obulokozi eri Obusuuli. Okuva mu ggwanga ly'Obusuuli, akasaale ka deliverance ak'obununuzi ng'ova mu busibe bw'Abasuuli. Kubanga olikuba Abasuuli. Mpulira. Ne mu Afeki. Ulia bamuwa ne lecture, bamuwa ne byakola kye bitegeeza, bali mu kumusomesa, bamuwa ne Bible study. Waliwo okwekwasa mbu yali tamanyi kye bamugamba. Omusajja amulira namuntu kino kyokola kitegeeza kino. Buno obusaale bw'okuba bugenda kuleetera okuba Abasiriya okuva Efeki. Bane ne bamala okuwuliramu ekyokola ne bakuwulira nekyekitegeeza oba twabaki. Okutuusa ddamu awo waggulu lutugambye olw'17 lwonna. N'ayogera nti ggulawo eddirisa ery'ebuvanjuba. Mpulira. N'aliggula. Awo Erisa n'ayogera nti lasa. N'alasa. N'ayogera nti akasaale ka Mukama ak'obulokozi ke kasaale ak'obulokozi eri Obusuuli oba akagenda okununula mu bulumbaganyi bw'Abasuuli, akagenda okuleetera okonkalinga Abasuuli. Ogenda nze nga nogenda nagenda dda nga sikyaliwo, bw'ogenda kusigala ng'owangulanga. Kubanga olikuba Abasuuli. Kubanga olikola otya? Ffenna tuddiremu wamu. Kubanga olikola otya? Kubanga olikuba Abasuuli. Ulia bamulekera future victory. It is not only a now victory. It is not only a current victory. Bali mumuwa ulia bali mukumuwa obuwanguzi obw'olwaleero n'obwenkya n'obw'okwosenkya nga nona abumuwadde takyali nawo, naye ng'omusajja asigadde awangulanga. Ulia kye bamuwa. Wulira amafuta ge bamulekera. Kye bamulekera tekikola lwaleero lwokka. Omusajja amugambye engeri gye ndi mu kugenda kankulekera obuwanguzi nga n'enkya ne bwe mba siriiwo owangula, nga n'omwezi ogujja owangula, nga ne bwe wayita emyaka 10 owangula, nga Abasuuli ne bwe balijja nga nze nagenda dda osigala obakuba. Katonda ono bannange. Kyokutuusa lw'oli bamalawo. Ogenda kuba Abasuuli ng'ova Efeki paka lw'oli bamalawo. Olw'18 n'ayogera nti ddira obusaale. N'abuddira n'agamba kabaka wa Isirayiri nti kuba ku ttaka. N'akuba emirundi 3. Akubye meka? N'alekeraawo. Akubye meka? 3 gyokka. Siwulira akubye meka? 3. Gamba neighbor nti laba ebyekika. Neighbor mugende kale laba ebyekika. Si balimba ebyo bitaba byakika babiyita batya? Omwe ne bamala okunnyonnyola ekintu kyokola engeri gye kigenda okukugasa. Era ne bakugamba nti buli kasaale k'okuba wano kategeeza victory gy'olikomawo nayo ku buli lutalo. Kyokka wabangawo obulwa n'obulumbaganyi wakati wa Siriya ne Isirayiri. Nabbi abadde ng'abayamba wuno asiibula agenda. Ye yalwadde endwadde yebatuge yali alwadde endwadde yamutta. Kyokka ayagala kuleka mafuta, ayagala kuleka ekisa ekyenjawulo ku ono nti bwe banaamulumbanga ono ne bw'aba yagenda dde abadde amuyamba agenda kusigala ng'akolanga atya ng'awangula. Abiwulidde, gamba nti abiwulidde. Ne Amina akubye, si kyabawulira. Ne Amina akoze atya? N'akwata akasaali, gamba nti akakutte. Omulaba ng'akakutte. Era n'enziramu gy'oddamu yennyini eraga nti obakuba ggwe era kyewalikoledde ddala. Enziramu gy'oddamu ekyeraga teyina energy, toli enthusiastic, ekitegeeza oba kubanga ggwe yowaasi.
era tewali nnyo njawulo ebyo byewalikoledde ddala kubanga era ne mu kkanisa bye mukola ne bamala okukubulira ekintu ekinaakusumulula okikola weegayaaza ne baga nti owaayi wiiki eno tusiibe era osiiba bwonywa osiiba olina ogufulasika gw'obuugi Musumba yagambye tusibe nemanya ebintu bino waliwo bikola munange ne munange ate ogenda n'owulira ng'ekyenda kikunyola awo n'osooka ofukamu ekikopo ky'obugi kyo n'osooka okinywa n'okyesala ate ng'olina akadomolako obutunda n'osooka weesala ettampeko namba noga mukama manyi mune mukama ajja kusaasirire ne maama kintu ekyenda kibale kyenyoola wano nebyozudde nga bituufu nebyozudde nga binakolera obikolo ozanyiramu bizanyire ani kumwe atasomesebwanga omugaso n'amaanyi ebyekwese mukuwa ekimu eky'ekkumi ani kumwe atasomesebwanga ani kumwe naye mwana nga ekyewunyisa kyekino wano wamala kujjawo omubuulizi oluusi aba namugenyi n'asomesa ekimu eky'ekkumi n'asomesa ogenda okuli abantu kabaga bannange ne bajjayo n'obutambaala ne bakaaba kamba tusaasire kale ekintu ekyo ate Musumba yakisomezaako emabega eyo naye banange banakyerabira ndya amagye ekinviiriddemu okukubwa kyekivuddeko ebintu byange okukubwa naye kati ku mulundi guno mmaliridde bannange ku mulundi guno gwoka sigenda kuddamu kulya kimu kya 10 ekyo ngenda kiwangayo mulamba bwakyo Mukama nsonyiwa nnyo kuno gwe gusembyeyo mboneredde kati ngenda kutambulira mutuukirivu naye mu mazima mu linnya erya Yesu awo n'atambulayo gamba n'atambulayoko gamba n'akiwaayoko omulundi gumu 2 3 naddayoko 0 n'alinda omubuulizi omulala omunaggana oba Omunigeria lwalijja addemu akisomesa era addemu akaabe gamba naye bawe kuli naye ng'omukonyeko nti ate oyo yeggwe yennyini mugendi oyo yeggwe buli kye boogera aba yali akiwuliddeko naye akolamu katono n'azikiza nekyazudde ndikiyamba ye nekyazudde ndikireeterayo obuwanguzi ne bwakyazudde ndi mwe muli amaanyi ge akikolako nga wakizanyiramu tewali muntu asalawo magenda go gasalawo tebawulidde awo wooli eyo levo kwoli gwe wagisalawo era olunaku lw'onoosalawo nogamba eno levo ngenda givaako ogenda givaako ani awulira ngambeko nti amiina ngambye ntya ogenda givaako oba mu by'omwoyo oba mu byenfuna oba mu by'obulamu obulala eyo levo gyokyaliko gwokyagisazeewo olunaku lw'onoosalawo nogamba eno levo ngivaako kati ngenda ku levo endala ogenda gigendako mu linnya lya Yesu lwaki kubanga ekigera kyogera naawe kye bakugerera Katonda si yasalawo olina okukoma awo oli gwokyasazeewo gosazeewo okubeera moderate gosazeewo bigira bitambulira awo mpola mpola naye lwo n'otabuka nogamba eno levo ngenda givaako jja givaako omusajja n'akuba obusaale gamba n'akuba bamubulidde dda kyebukola bamunyonyedde buli kasaale kyekategeeza bamubulidde nti buli kasaale kali equivalent to a victory, a war victory. N'akuba busale bukoya nabbi agenda okuddayo okutunulayo nga Gaaya akoze atya Gaaya atudde namugamba Elisa kiki ekigenda mu maaso nagamba okubye namugamba okubye eki nkubyeyo nga buubwo nkubyeyo nga bumeka mbadde nkutaddeko emikono nga nkulaba okubye bumeka busatu namugamba ekitegezo oyagala kuwangula emirundi esatu oyagala victory esatu zikumala ekitegeeza nze ne bwe ndiba ngenze ojja kuwangula ogusooka owangula ogwokubiri owangula ogwokusatu ogwokuna bakukube kyekitegeeza ogwokuna bakole ki bakube nga bakube mmome abalabe bo kubanga kino kyobadde okola obadde osima musingi ogwa victory ey'olwaleero ey'enkya eya luli eya next month eya other month
ey'omwezi guli ey'omwaka guli obadde oli mu kutegeka buwanguzi nti gwe olituuka kuva ku nsi nga towanguddwa naye okubye busatu naye nga ddala mu busuufu bwe mba mmaliriza bwe tutyo si bwe tukola mu bulamu bwaffe tewali consistency buli kye tukola tukikolakolako bukoziikozi okusaba osabasabako busabiisabi okusiiba osiibasiibako busiibisiibi okuwaayo ne bwekizuna nekirimu amaanyi owaayo owaawaayo era bakubuuza ow'ekimu ekyekumi waaye tuwaawaayo ne biba bisobose tukola tya tuwaawaayo biba bisobose tuwaawaayoko nga setaani yawulira ndi oli kweyo leve yabawaawaawaayoko tewali commitment wakati wo ne Katonda toli mu ndagano ne Katonda omutwala for granted kwegamba gwe oli awo bwotyo n'oggula enzigi omulabe najja n'akubanga bw'ayagala n'amugamba obusaale obulekeddaawo kyekitabaddeewo obusaale bwe butabaddeewo oba eddirisa lye litabadde liggule mwana wa Mukama weewale okukoowanga weewale okukola ki bayibuli egamba tulekerengaawo Bagalatiya 6:9 tulemenga okuddiriranga mu kukola obulungi kubanga ebiro bwe birituuka bwe tulibanga tetuzirise wamma ddala tulikungula bw'ozuulanga ekituufu ekyokukola kikole ku makya kikole mu ttuntu kikole akawungezi kikole ku Mande kikole ku Tuesday jjamu okweganya teweeganya ebyo byokola bigenda kwetuuma byekolemu entuumo bidde gy'oli biweese obulamu bwo omukisa bwe ziba ssaala saba ku makya saba akawungezi saba mu ttuntu saba ekiro essaala ezimu z'osaba ziyinza obutakufaananga ziyinza okufaananga ezitakugasiza olwaleero naye ze zigenda okugasa enkya mu linnya lya Yesu naddala ku lunaku lw'otaliba n'amaanyi gasaba ompulira essaala ezimu z'osaba olwaleero ng'olina amaanyi ate mwanange ze ziri kugasa ku lunaku olubi lw'olibeera nga n'amaanyi agasaba togalina essaala ze wasaba ze zigenda okugasa essaala ezimu z'osaba zigenda mu banka nga bw'okola ssente n'okola nnyingi n'oteeka mu banka n'olekera abaana bo n'abaana nabo ne bajja ne balya ku ssente ze waleka mu banka abaayi basebo ne bannyabo n'essaala tuzireka mu banka oli wadde mba okusaba essaala ezimu ne zigenda ku akawunti abaana bo ne boli bomaze okuva ku nsi balizimugolako ne baziryako essaala ne zibagasa Katonda ali bajjukira n'agamba sibajjukidde ku lwammwe naye mbajjukidde ku lwa maama wammwe yali mukazi musabi mbajjukidde ku lwa taata wammwe yali mukazi musabi Katonda alijjukira abaana bo n'abaana b'abaana bo n'abaana b'abaana b'abaana bo balirya ku bibala by'essaala zo mu linnya erya Yesu gambako nti amiina mirundi emeka Katonda gye yagamba Sulemaani nti nkujjukidde lwa Dawudi mbadde ngenda kukuba naye nkusonyiye lwa Dawudi kitaawo mirundi emeka Katonda gye yagamba Isirayiri nti nzijjukidde Ibulayimu nzijjukidde endagaano gye nakola ne Ibulayimu mbadde ngenda bakuba olwekyo kye mukoze naye nzijjukidde endagaano gye nakola ne jjajja wammwe kitammwe Ibulayimu byokola olwaleero abaana bo bagenda bikungula ani awulira ngambeko nti amiina kyova olaba olina kukola birungi byerere tokola bibi kuba n'ebibi bye tukola nabyo bigenda mu banka waliwo banka etereka ebibi waliwo ne banka etereka ebirungi wandyagadde buli banga ovuddewo abaana bo batole mu banka ki siwulira batole mu banka ki katakola birungi byereere ensigo zotetegese kusiga manya ensigo zotetegese kukungula oba ensigo zotetegese baana bo kukungula tobisiga bangi kumwe muli ba victim b'ebintu bakadde bammwe bye bakola byoli mu kumegana nabyo paka olwaleero saagala kigendako nyeekyo naye mukimanyi lwanagana nabyo biwangule naawe ogulewo akawunti
gulawo spiritual account otandika okuteekako ebintu abaana bo bye bali kungula. Kola ebintu nga n'abaana bo bali bikungula. Kola ebintu naawe ne bwolibanga oli wano ng'okyali wano ku nsi nga naawe oli bikungula. Eyo nangenzeeyo ntya kamalirize bwe nti ne Bayibuli kangibikkeko Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Ngenzeeyo ntya mbadde mu kugamba olukoba gw'olulina. Oluki? Olukoba tape measure gw'ogirina esalawo wajja onookoma. Our relationship with God, okay, presents a blank check in our lives. You have a blank check. Enkolagana yaffe ne Katonda wangi efaananira ddala blank check. Gwos ate nga yaggwa okusayininga blank but fully signed check. Gwosalawo figa zojjuzaamu, gwe salawo omuwendo gwojjuzaamu. Katonda akuwadde blank check. Yagambye ekigera kyemugera nammwe kyemuligererwa. Gy'oyagala okukoma gy'ogenda okukola otya okukoma. Bw'oyagala okuwanvuwa bw'ogenda okuwanvuwa. Ky'oyagala okufuuka gw'olina obuyinza obukifuuka. Gw'osalawo sijja kifuuka kankome wano. Omutego gw'ogulina, obusaale gw'obulina, n'eddirisa liggule. Salawo obungi bw'obusaale bw'onookuba. Ekyo bw'omala okitegeera singa mbadde ggwe saalirekedde awo okukola birungi. Buli kyenzudde nga kirungi nga kiweesa omukisa nga kintwala mu maaso naali kikoze nenkikola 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 nenkikola. Yimirira ate nga bw'okubira Yesu engalo. Bwe ziba zaayisi zongeremu amaanyi engalo ezo. Bagalatiya 6:9 olulabye tulemenga okuddiriranga mu kukola obulungi kubanga bwe tunasigala nga tukola bulungi wangi bwe tusigala nga tukola ebyo ebirungi Mukama byatubikkulidde bwe tulibanga tetuzirise tugenda kukungula. Ngambira abantu basatu abakwetoolodde mugambe nti olukoba gw'olulina gy'opima gy'otwala. Container yo yongera mungambire nti container gy'oleeta Katonda gy'ajjuza. Mungambire container gy'oleeta Katonda gy'ajjuza. Obanga bassebo ne bannyabo obanga Lake Victoria eyina obusobozi obwo nga container gy'otwalayo gy'ejjuza ate Katonda yagitonda. Tekagula emikono gyo gamba nti ayi Mukama olwaleero ntegedde tekigera kyengera kyekigenda okungererwa. Obungi bw'obusaale bw'enkuba bwe buwanguzi bwange obw'enkya. Obungi bw'essaala z'ensaba bwe buwanguzi bwange obw'enkya. Obungi bw'ebisibo by'ensiiba bwe buwanguzi bwange obw'enkya. Obungi bw'okugaba kw'engaba, obungi bw'emirundi gy'engaba bwe bungi bw'obuwanguzi bwange obw'enkya. Obungi bw'ebirungi byenkola bwe bungi bw'ebirungi ebinninze mu lunaku olw'enkya. Container gyendeeta eyo gy'ojjuza. Weebalayi Mukama okumpa okubikkulirwa okwo mu linnya erya Yesu. Ameena.